Abazigwa abateeberezebwa okuva mu ggwanga lya DR Congo balumbye ne banyagulula ebintu by'abatuuze ku kyalo Nyabwishenya ekisangibwa mu ggombolola y'e Nyabukumbo mu disitulikiti ey'Ekisoro n'okulumya abantu 8. Ubwo imikono naragumayo gukuba bansibire nabitogaruka undarunga arakubita hano amabubwa arakurura amaboko barabona kunyikoreza inkoko 10 ndivyo n'ibigere byo bari kukuba nyinjoro babye bisolo ensimbi enkalo ebijanjalo n'ebirala. Patrick Mujuni nga ye ssentebe w'ekyalo agamba nti guno sigwe mulundi ogusoose okulumbibwa gakyala kimpadde. N'emirundi mingi hine n'obahutalize bamutera amasasi hine n'obayitire iwe yafa yakaliraho ubwo twatiri kushaba mutuyambise kutuwa nka baraksi. Captain Semanda yenyamite olw'abantu abeefuula bakayungirize ne bakolagana n'abakongo ekivaako ebikolwanga bino. Abantu ni bingi hanuya abarikuba nibakwasikanya n'abo abaheekera ba Congo torikubaasa kungambira ngu bayohereze sente asimu mobile money leero omuheekera ruge Congo aije arikugamba ati mugisha asimu yabo bayohereze 19 n'abatari omuntu wa Nyamikumba. Asabye abantu okubeera obulindala n'okuloopera ab'obuyinza singa wabaawo omuntu yenna gwe beekengedde. Abookuba balimu abarikutwalaga ripooti baliyo binja Jean Paula leeta izina orutwe ati n'omuntu okumanyire ngu niwe waaleeta ripooti egyo kyonka mwaguma nimusherekerera ebintu abantu nibaza kufa bingi. Jerevis Mugisha nga yessentebe w'eggombolola labudde abantu abalina desiti z'amawanga ag'enjawulo kubanga kino kimenya mateeka. And the challenge we have, our community here are sharing with Congolese in a business, in gardens, everything. So I am suspecting that these people who are coming to steal in Uganda, they are in collaboration with some communities around here. Omubaka wa Bufumbira North joins Imana Kamara avumiridde ekikolwa kino kyokka n'ategeeza nti babadde babbi bubbi abanoonya ekyokulya. Biba n'inkoko 10 abajura b'inkoko noneho niko bibaye bafata imipanga n'imbunda kuza kwiba inkoko mu Uganda kuja kwiba iki kidoro cya waragi. Captain Anakiri amitima omwejeri ya makara ekonga agumiza bannayuganda nti bakukwatagana n'ejeri ya UPDF okulwanyisa ababalombye. Captain anashirikiana na benzetu wakati walipatile shida ikajibidi bakaniita kwangisi mifeno tuangalie hii shida gisi na itendeka. Kitegeerekese nti abanyazi bano bakozesa obukodyo obw'okukuba enduulu nga basaba obuyambi olw'abatuuze oluva mu mayumba gaabwe ne bagayingira ne baganyagolola. Otyegyemu omuntu n'akwita bw'okuba kaarikubaizire nabizi n'ebintu nabiijira omu bintu bibiri okwenda amagara gaawe ningashi ebintu byawe byoyine. Keta Tuzalirwe yakusakidde eggulire lino ku Rob Kede TV.